Senkagale w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Sentamu atugambye nti bino byonna ebigenda maaso eby'obulumbaganyi obukolebwa ku mabarakisi ag'amagye temwewuunya gavumenti kugamba nti abo bonna balina akakwate n'ennuupu abagambye ekyo mukisuubire sure atugambye nti mwe mubiwulira buwulizi naye nga bipange bupanza ate mu kubipanga teweewuunya gavumenti egenda kumaliriza egambye nti abakwatiddwa bagambye Bobi Wine yabakubira essimu era yabagamba Bobi Wine agambye nti byebyo nga bwe mujjukira ku byali mu bakijambiya atugambye nti byakomekerezebwa bitya kakati n'obulumbaganyi obugenda maaso okukolebwa ku poliisi ne barakisi z'amagye mu Uganda emundu okubbibwa Bobi Wine atugambye nti asajja bafere bana abasajja bafere bagenda kubaliriza nga bagamba nti Bobi asa tebatugambira ngu ogwede Bobi niweerete kizibu emundu 13 ze zaakabbibwa okuva ku poliisi ez'enjawulo mu ggwanga erya Uganda. Brigadier Felix Kulaije atugamba nti bamaze dda okulabula akabinja konna akali mu nteekateeka zino ensonga zino genda maaso n'okubanga bazireka kubanga operation zatandise dda ez'okkuba ku nnyama wabula Bobi Wine atugambye nti abafere bamwe bano bageraga nti Bobi Wine owulire nga abanupu bakwatiddwa owulire nga ab'opposition bakwatiddwa gavumenti yesibire ddala ku opposition ku mmundu ezigenda maaso n'okubanga zibulibwa mu ggwanga erya Uganda yesibe ku kibiina ekya National Unity Platform. Emundu zaffe ezabbibwa okuva ejjinja twasobodde okuzifuna era n'omulabe oyo yennyini yeezitwala nattibwa ne wano ekibaddewo ekapeeka omusirikale waffe yattiddwa naye abo abaabalumbye babiri n'emundu yaabwe basobodde okubattirawo awo era n'emundu eyo ne tugifuna era tusindika oba tukuba omulanga ku abo bonna abalina ennyonta y'okufuna emundu zaffe kajja batuukako kubanga kati tutaddewo byonna ebisoboka okulaba nti gezaako okukwata ku mundu naye asigala awo emundu za Bobi Wine yagambye nti teweewuunya bagenda kukwata abantu bangi bagambe nti bano balina akakwate ku bubbi bw'emmundu ku poliisi ez'enjawulo obugenda maaso n'okubanga buliwo wano mu ggwanga erya Uganda. Tugambye nti ako kazannyo ka gavumenti ogenda tandika okuwulira nti opposition ebikoze